Bill. Program ku stage nze teacher Kauchi bantu bangabeka dukala mugamba mutya mama ibula sawa alaikum ogambo otya ole nyo kubanga olaba ku stage ne teacher abali empugwe abali wano waguru ematanga abali eri Rwanda abali ebutali abali e Charlesoi abali e Kako mugamba mutya abali ate munyendao abali Masaka mu town. Thank you so much okubanga munda abanda ba mitala wa mayanja mwebale nyo mwebale dala solo kubanga osanga program ya feno ku Facebook wa Facebook page ya fe ya ku stage jigene ko jira ikinge sawo bakabo bo yakala kubanga odotusa obateka ke kibuzo cho obateka ko chiwagala tubenga tukwata ko tugena kubanga tukwata ko songa nyinji nyo emukwemu liking the Facebook page ya fe ya ku stage nja kubanga mfuna bulu nyocho yakala kubanga otesa oba weleza obakabo ku WhatsApp number ya fe jola ba wamanga ku screen now WhatsApp number ya fe eri 0 musambu 5 musambu 0 Monana emirundi etano. Weleza ako message yo. Ongame nti, teacher, njagala kumanya ku kino. Teacher, njagala kubanga ntegeera kino. Tugenda kubanga tuddangamu ebibuuzo bya feeb immediately buli lwamukaaga. Tumala okukola show ya fubanga tukola ngampisa mbibuuzo nga matigudi yambuuziza bwati. Waliwo yambuuze mabegawo nti sema tata yena manager. Waba kadonka mbote baina ba manager. Buli muntu aina manager baina basenga baina ba managers. Although ti bo bati bavayo nyo kola bichi. Kola kwera ganyo. Na ula nambu zanti omulimu gwa manager uo muimbi mu Uganda guba mulimu. Kuteka yo CD, promoting a music, kusala ukaimba chike wa wakola, oba kunonya business. Biyo nabiyo na kuweleze chivuzo cho kumunana sabisatu munana. Wandi ke chigambo stage, ile kawaka wanga, sendi ka kumunana sabisatu munana. Oba siche cho, bela ngo gena ku Facebook page ya fe, ya ku stage jina iki inge. Mwechi wachi ganyi, genda ku WhatsApp number ya fe, jula ba wa manga. Mama, biyo nabi na gana. Kale wevi gana ngevyo, muza kuneiba, omugambe nti, omanyike ngeje nzo kubanga mparticipating mu program yu ku stage. Oja kubanga obifuna blunji inyo. Oja kubanga ambidamu. Gwe mbuza. Buli kimu kyoyagala kubanga omanya. Mu music industry ya feye Kampala. Oba ye Uganda. Oja kubanga kudamu immediately. Abana mbuza kulo mkaga uluja. Kati musobola okuweleza ibuzo kati. Nenzele kulo mkaga. Ate nga mbina. Wusu ulu kuweleza immediately. Nunga anti ha. Chino chili weti ne wechiti. Zeti chati cheka uchi. Kushari ku stage. Kwebeko performance ya msajia afu. Kubaita Lutalo David. Ngabu ya Tambla. Kwebeko na bantu. Chivaliba mwogera ko. Bile mwema mwogera kechenja ulo. Mba gamba. Lutalo bwati. Lutalo bwati. Gwe mlo uole zachi. Gwole zachi Lutalo. WhatsApp message njaka na njisome kwa gamanzi. Lutalo njogera kwa mwogera kwa kwenti. Songa lwachi ya kola burunji. Bwati ne bwati. Bidongo vyali burunji. Abaizini vyali burunji. Teka teka zali nyunji. Onyimba zali nyunji. Bule mwema nendo oza ye. Topa ku stage. Ze teacher Kauchi. Okay.
Oh my.
atubulire lutalo cheche njawulo ekisookera ddala lutalo oyo yatandika lutalo n'essaawa zino akyali lutalo mukyotegeezaki okwawukana n'abayimbi abalala bwayimba ennyimba bbiri nezikwatayo awaganyana nadda waggulu lutalo yatandika mu mbeera ey'ekinaku nakati era akyayimba mu mbeera ey'ekinaku akyawa abatrisipekt ebimu ku ebyo kwe kulaba nti abayimbi be basuula abakadde nga bamuzeyise batta lutalo yabakkiriza bajje ku steegi so tewali nsonga lwaki bandize so n'olwekyo ekyo kimukuumira ku muti n'okusigala nga wamaanyi nze lwe luyimba oluleese baluyita wujuwe wujuwe omwami wange meja kibuumu bwe mbokola nga nkoye obanga waliwo ebiyita waanya abadde aterako wujuwe yaliga lwagala nnyo nga lwe luyimba lwe nga ye muyimbi we so n'olwekyo lwe luleese wano bakaliza okuwagira abaana bannayuganda sijaganye omwagira abayimbi tutukayo nange empaka mpanga omukubye enkuba tweyagale pakapaka napenda tupenda nopendi tupenda ne kwa nini toto zangu zote ni moja kuishi nawe nyumbani Bye.
za mchi ni ubawa kijiagenda kwa mwaku bibi nga mwami iba melemo kwa mtawu ni nga mkwa ye mbiyo nga mwami chukungo ache kwa achi na sona kumpeza kwa tisabu nga kama ujuwe omwako guwedde wali wano ng'atongoza akantu olwalero oli ng'atongoza onsanuula enjawulo eriridda wa ku butale bw'omwaka oguwedde n'owaleero ye David Lutalo ye yakimala abantu bamwagala buli mwaka yeyongerako okubeera waggulu ekivvulu kinsanyudde era nkubiriza babalimbi mwenna abakola ebivvulu nga bino bannange sikuwagira kukola kivvulu nga tonnabakusalira magezi amagezi gengamba gegatya okuyita ewaseekawo mala okusomera edduwa naye bw'onooyitayo nenkuwa edduwa nekukulembera nkakasanga ojja kikuba n'okusinga ekya David Lutalo naye kati sirina kyemmanjibwa ajjuza n'abooza abanene monamwe bali bange bambi mwebale nnyo okumpagira kitiibwa kya mukama sijagamba nti obankola bwenti ne bwenti si magezi gange naye katonda ali muggulu era ndikusinze ebbanga gene omwaka oguwedde gonna ogwefuze ne guno era ogutandikiddewo n'ennyimba ennungi nsuubira ennyimba ennungi ezisinga ku zino okukwasa era paka oddemu otuyite omwaka ogujja amiina kitiibwa kya mukama nga mubeezi wange asasobodde kubanga otulaba olunaku olwaleero gamba muno nti repeat yaffe eddibwamu olunaku lw'emmande saa 8 nkubukedde tv tukokakoka watandisa nange kuva ku saa 9 paka saa 10 weziwolekedde okubanga ziwera olunaku olwaleero obadde omulabi mulungi nnyonyoni ddala sirina ngeri gye nina kubanga nkwebaza esingakaawo okujja nkusaba obusabi katonda akumpeera omukisa tusinkana olw'omukaaga ate olunaba luzeeko olwa wiiki eno oba olwa wiiki egenda okubanga etandika puroguramu ku stage nze ticha kawuki ne munnange Sakozi Faluku bwe tukwataganya ensonga zino okulaba nga zitambula bulungi nnyo kwoteka flex wali nnyo mu kontrol mu okulaba nga bitambula bulungi nnyo juli buli muntu yenna yenayena akwasaganya mu stage nkuwebaza nnyo nyo nyini ddaladalada na buli muntu yenna atulaba ne baganda baffe abatunda bugundi baffe abakwata tv show zaffe zino nokakanji recording manaye katambuzatambuza flybale namwemwekalenyerampolampola magezi eggulu olyagala wegayaza oba ositukirawo oli mwavu just bikyali biwanvu onzoleya ommatira osasulirawo olamuzaako otya nnyo otya katonda yekka mbakuba nnyo mbakuba nnyo olemerako oli kisembo obafaako naye bakwogerako